Ensonga emisala gya government ekutte wansi ne waggulu nga wabula gye buvudde kwali wakatambi akafulumizi wakaddereeva omu okuva musiga eddamu yategeerekeka kerya kisambira nga bwe yavaayo neyeemulugunya ku nsimbi ze bamusasula ng'omusaala. Wabula kisambira yakwatibwa n'asibwa era ng'olunaku lw'eggulo yateereddwa ku kakalu ka kkooti. Embeera eno waliriziddwa omubaka omukyalo wa Kampala Shamim Malende okusaba gavumenti okulanga etunula mu nsonga z'emisala gy'abakozi baayo kuba bangi beekyayi naddala abakuuma ddembe wamu n'abasawo ne batuuka n'okwetuusaako obulabe. Kwekubira nnyo ku side ya security personnel okusinziira oba abantu baffe abali mu bitongole ebikuuma ddembe okusinziira ku bibadde bigenda mu maaso mu nnaku zino zonna mulabye tetulina abakuuma ddembe bangi abejje mu bulamu bw'ensi eno ne beekuba amasasi abalala ne batta bakama baabwe abalala ne batumibwa ne batta abalala nga ensonga ezimu ziva ku kwekyawo. Ebintu bingi byogeddwa floor ya paalamenti ensonga ezimu zoogeddwako foras ez'enjawulo zibyogeddeko naye kye tulina okwatusinga okwaddressinga ekikulu tulina okubuuza ebintu bino lwaki biringa bwe biri. Mukino mbaka Malinda wadde gavumenti amagezi ensonga eno etwalibwe ng'enkulu ennyo esibwe mu nkola mu ggwanga wabula ereme kwogerwako bwogezi era ng'agiwadde amagezi okulaba ng'esala ku misala gyabo abafuna emisala eminene ennyo gamba ng'ababaka ba paalamenti wamu n'ezeesaasaanya nga gavumenti ezongere kw'abo abali mu bwetaavu. Buli mubaka bajja musalako miliyoni 5-5 buli mwezi oba 10-10 zigende zigabanyizibwe mu basawo abasomesa ba drivers ba cleaners baani ba security personnel abantu baagala ebintu ebikyusa ku bulamu bwabwe era nze nga Shamimu Malende nze ndi rede omusaala gwange nti musaleeko bamwagalako miliyoni 5 bamwagalako miliyoni 10 tubeerenga tutebenkeza obulamu bw'abantu baffe. Omubaka Shamimu Malende okwogera bino abadde mu lukungaana lwa bannamawulire lwatuzza ku yafeesi ye Kawempe Embogo era ng'agamba nti abakuumaddembe bangi bazze bamutuukirira nga bamukabirira ku nsonga y'emisaala gyabwe ajjanjulira eri kuba ekikwatako mu ggwanga. Tuukirira wano ne gye ntambulira yonna aba security abakola mu police Uganda Police Force nga baŋŋamba nti Shamimu bw'obeera omubaka wa paalamenti obeera oyogera National voice eddoboozi ery'eggwanga awamu tuyambe naffe mutwogerereko ffe bwe tuneeyogerera bagenda kutugoba ku mirimu bangi. Omubaka Malende wano wakubidde abaka abatuula ku lukiiko lw'eggwanga olukulu omulanga okulaba nga bakolera abantu baabwe ku nsonga ez'enjawulo ezabalondesa okusinga okuzoogerako obwogezi. Paalamenti neeva mu kifaananyi eky'okuba tookosho nti tugendayoko ayina omukisa ne bamukwata n'ayogera kazindaalo ne bamulengera nti yayogedde naye nga at the end of the day omukisa obulamu bw'abantu wansi bunyigirizibwa nga tewali kikyukako. Paalamenti mbadde nsaba tufuuke an action oriented paalament tukulembeze ebintu ebibeera biruma abantu ebweru byennyini. Omubaka Shamim Malende agamba nti nga mu kiseera kino bw'amaze okuwandiikira omuduumizi wa poliisi mu ggwanga Martin Okoth Ochola ebbaluwa y'ensako y'abasirikale ya Exodus okulaba nga naye etunulwamu kuba bangi bajeemulugunyaako abasirikale. Okusobola okutunuliza ensonga z'aba security ya eza sako okubeera nga zitunuulirwamu era ebbaluwa yino twagiwandiise n'ereceivingibwa nga 25 May ne bagireceivinga bulungi era ne bakkiriza nti ensonga za sako ez'Exodus bazifunye bagenda kubeera nga bazikolako. Shamim Malende era avumiridde n'omuze gw'abantu abeeyita abakuumaddembe ne bambala engoye za bulijjo abazzeemu nate omuze gw'okuwamba pikipiki za bannakampala olwo ne babajjamu ensimbi. Ensonga y'abatembe abazze bagobaganyizibwa mu kibuga Kampala naye Shamim Malende asabye ekitongole kya KCCA gitunulemu. Ababoodabooda mwakuzzeemu okuba nti nno muwamba booda zaabwe omujjamu ekisumuluzo omubuuzabuuza oli tebakola na batrafiki nti owa trafiki yabakutte bwe mumala okubatwala bagamba ne mubasaba ssente. Karonna Kibuule, Dot TV, Amasukulumu.